Atudde. N'omukulu omutaka wa Ssaabasajja N'omutaka Kabaka wa wa Ssaabasajja. Buganda, bonna ab'amasaza abali wano n'abakungu Taata, abalala bonna b'emiruka. nga batudde mu makkalizo ga Otyo. Mukulu yantegeeza ojja taata Lugonvu mu ntebe. Leka naawe. Taata Nkalubo tali, yasigaddeyo erwamata. Ng'ayogera ku nze. Mukulu taata Lugonvu nga yobwayogerako wenye, mumukubireko engalo taata Lugonvu. Lindako omukulu, tonkwana ennyo, nonnenyisa amatabi ga mukonzikonzi nembwa. Nedda mukulu. Nze boogerako. Taata yayogerako gwe n'ategeeza Omuntu wampana otuuka nga wali obuuza nga senga Omuntu wampana ennyo, andeeta amalala. Wangi yagamba ki? Senga Kyubuli. Mukulu, oyogera luzungu, luganda? Wani daddy? Wegendereza olulimi lwogera. Alidda mukulu, Kyubuli bwe busatu. Kitange yantegeeza nti obuuza nga senga naaba, senga naabanjula, yajja okutwanjula. Nategeeza nti obuuza nga senga naaba, senga naabaniriza, yatumanyi. Ng'ali wano ewange. Nategeeza nti obuuza nga senga naaba, senga naabajjuli, yaŋŋamba n'emmere wa. Mwagala okulya? Ate taata, mwagifumbidde baani? Kyenaakoze. Mukadde wange, byonna byotukoze, nsabye essaala, wallahi olumba olwandikuse lugende mu nnyanja lutemuke n'abaavu bawuute supu. Mukulu, tokubye nnyo. Taata, okumanya otukoze bulungi. Otyo. Ffenna twazze kyamazima nga tuli mu myaka, tuli bukere. Ne bwe muli awo mwagala kwabika. Kyova olaba nze bwenna mbitadde, njagala kwabika. Oyagala kwongera Era mukulu, ebirala. yessaala yange, kubanga otugutte bulungi, yessaala yange wallahi Mungu ng'atuusiza taata onsookeyo nsobole okukuziikako, kubanga otugutte Kati ani bulungi. anaakusabira? Anakolaki? Nze nina okusabira omulambo. Oyagala Kadde kusiba nsabye nkutegeeze mu myaka 20 80 okuva kati, mukulu, nkomawo wano. Daddy, nkomawo mu luggya muno. Linda muka, tovaawo. Coming. Njagala okwata nnyo ekifaananyi ekyo, kwata nnyo ekifaananyi ekyo. Twalire mukyala wange gyali, twalire, twalire. Omwana omulenzi, Wani daddy? enteekateeka nange egenda mu maaso. Taata. Tugenda kugumiikiriza ebirala. Ye mukulu. Njagala tukole ebintu ebi Kiruwa? bibiri. Omwana omulenzi ali Namayumba. Iye. Mulina enteekateeka yonna eri enabweru? Tewali? Mukulu, ne tujjano bwe taata wetulise. Bwebeera nga bweri, tukole bwe tuti. Tutya? Omunene njagala mumwanirize mu maanyi. Abalala baaniriza enteekateeka y'ennabweru ng'abagikolako bagikolako. Weewaawo daddy. Kubanga njagala omwana wange omuwala Iye. alumbe mu maanyi. Alumbe.